Faridah Nakazibwe atonedde maama we ekirabo eky'emmotoka ku mazaalibwa ge. Video yino njina bamikwano nyina kuba nje baterayo mbere nga mugikanya mu bujjuvu bwayo. Nkujjukiza ge mukwano gwange omulungi nga tonda kusubscribe nga mukwano. Please subscribe okwande ku notification bell or liking your comments nga tonda ligia maso ne video eno. Gwe already nga oli subscribe wa TM Media and take nga mukwano okola kyamanyi era ne nkwebaza kuba n'omutima ogwo omulungi ogukwagira channel. Kwani kwa omulungi gwe ali ku mukulu wa TM Media kusaka moja gano ga Faridah Nakazibwe ononnonga munnamawulire wa NTV agasomera ku NTV akone program eya mwasuze mutya banji abamugoberera mu kimanyi nti akone program eya mwasuze mutya wabadde ajaguza amazaalibwa ga maama we ag'emyaaka enkaaga olunaku olwaleero. Faridah Nakazibwe asazeewo n'atonera maama we emmotoka Atonedde maama we emmotoka, maama we n'akaaba amaziga ag'essanyu. Kwegamba kikulaga nti okuzaala kujagana. Kikola kibadde kirungi nnyo okubeera nti kyakulabirako eri ffe naffe abaana abaluubirira okuba nti tusanyusa bazadde baffe nga bakyali ku nsi. Kino nno kintu kirungi nnyo Faridah Nakazibwe kye yakoze bambi eri mukadde we. Maama we yabadde musanyufu nnyo n'amaziga ne gamuyitamu mu mikwano. Video yino mujera bileko yona mbulamba la babu abaddenga a surprising a mama wende motoka na maziga gamuyitamu libadde sanyo jerere ba mikwano video yino.